Mulinya lya pati dine lya mwana ne lya mutukirivu amina mwasuje mutana baluganda bagalwa mbaniriza nnyo mukwebulya kwa fokolwa lero wakati mukwebaza lisoddene oya tutusiza ku nkomero ya wiki ya fene yokutano mbudde obwe kisibo kubanga lero lwa mukaga enaku zo mwezi zo zili abiri musatu omwezi ogwa mugula nsigo March omwaka 12 mwabiri mwena kale no mutule ntende omukama yogereko jetuli. Esomo erisooka livudde mu kitabo ky'Ezekyeri omulanzi omutwe ogwa 37 ennyiriro lw'abirimu olumu okutuuka ku lw'abirimu 8. Omukama n'angamba nti bagambe nti bwati omukama Katonda bw'agamba abaana ba Isirayiri ndi bajja mu mawanga eyo gye baagenda ne mbakuŋŋaanya nga bava wonna ne mbazzaayo mu nsi yaabwe ndyoke mbafuulire ddala eggwanga limu mu nsi yange ne mu nsozi za Isirayiri. Kabaka omu yekka yali bakabaka waabwe bonna. Leero nga tewakyali bwakabaka bubiri. Balireka okwegwagwawaza n'ebifaananyi bye basinza n'empisa zaabwe ez'obugwenyufu n'ebibi bye bakola. Ndibalokola mu buteesiga bwabwe ne mbatukuza bwentyo babeere ggwanga lyange ate nze Katonda waabwe. Omuweereza wange Dawudi ajja kubafuga nga ye musumba omu owa bonna. Balitambulira mu mpisa zange nga bakwata amateeka gange ne bagagoberera. Balisula mu nsi gye nawa omuweereza wange Yakobo ensi bajjajjaabwe mwe babeera era baligisulamu bo bennyini n'abaana baabwe n'abaana b'abaana baabwe ennaku zonna. Dawudi omuweereza wange nga ye mulangira waabwe ataggwaawo. Ndita nabo omukago ogw'eddembe omukago ogw'olubeerera ne mbassaawo ne mbaaza. Eweema yange entukuvu ne ngissaawo mu bo wakati. Ekisulo kyange kiriba waggulu ku bo nange ndibeera Katonda waabwe bo bantu bange. Amawanga galitegeera nga nze Mukama atukuza Isirayiri ekitukuvu kyange. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebulye n'okwebulya okuva mu Yeremiya omulanzi omutwe ogwa 31 ennyiriro lw'ekkumi 11 okutuuka 12 abba ate n'olw'13. Ekidibwamu kigamba Omukama atukuuma ng'omusumba bw'akuuma eggana lye. Omukama atukuuma ng'omusumba bw'akuuma eggana lye. Evanjiri evudde mu Yohana omutwe ogwa 11 olunyiriri olw'15 okutuuka ku lw'5:6. Mu budde buli bangi mu Bayudaaya baali bazze ewa Maliya ne Malita. Bwe baalaba Yesu ky'akoze ne bamukkiriza. Naye abamu ku bo ne bagenda eri Abafalisaayo ne babaloopera Yesu ky'akoze. Abakulu b'Abasosodoti n'Abafalisaayo ne bakuŋŋaanya olukiiko ne bagamba nti tunaakola ki kubanga omuntu ono akola ebyamagero bingi. Bwe tumuleka bwe tutyo abantu bonna bajja kuggwera gy'ali. Abaroma bajja kujja bazikirize ekibuga kyaffe n'eggwanga lyaffe. Naye omu ku bo erinnya lye Kayafa olw'okuba yali mukulu w'Abasosodoti mu mwaka ogwo n'agamba nti mwe temuliiko kye mumanyi. Temulowooza nga kisaana omuntu omu afiirire ekibiina eggwanga lyonna lireme kuzikirira. Ekyo tiyakyogera ku bubwe wabula nga bwe yali omukulu w'Abasosodoti mu mwaka ogwo yalanga bulanzi nti Yesu agenda kufiirira eggwanga ate si ggwanga kyokka naye n'okukuŋŋaanya amawanga n'okukuŋŋaanya awamu abaana ba Katonda abaali babunye emiwabo. Okuva ku lunaku olwo ne balowoolereza ddala okumutta. Olw'ekyo Yesu nga takyatambula lwatu mu Buyudaaya kwe kugenda mu nsi eriraanye eddungu mu kyalo ekiyitibwa Efuremu n'abeera eyo wamu n'abayigirizwa be. Pasika y'Abayudaaya yali kumpi n'okutuuka. Abantu bangi ab'omu nsi eyo ne bambuka e Yerusaalemu balyoke beetukuze nga Pasika tennaluma.
nibamagamaga Yezu. Bayogera yogeranga nga bayimiriddawo mu kiggwa nga bagamba nti mulowooza mutya tajja kujja ku lunaku lukulu? Kubanga abakulu b'abasasudooti n'abafalisaayo baali balagidde kiisi muntu amanyi waali abasunyeeko balyoke bamukwate. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye, ayi Kristo ogulumizibwe. Kituufu nnyo era nga ddala gano ge mazima ageyogerera. Kituwulidde mu kwebuulirira nti Omukama atukuuma ng'omusumba bw'akuuma eggana lye. Bannange kituufu, atukuuma mu ngeri ye y'obwakatonda ng'ekisookera ddala mu byonna atuukiriza ekisuubizo kye. Tuwulidde mu Ezekyeri omulanzi, Omukama yakakasa n'agamba nti abaana ba Isirayiri ndibajja mawanga eyo gye baagenda ne mbakuŋŋaanya ne bava wonna nga bava wonna ne mbazzaayo mu nsi yaabwe ndyoke mbafulire ddala ggwanga limu mu nsi yange ne mu nsozi za Isirayiri. Bannange tutunuulidde omulimu gwa Mukama waffe Yesu Kristo, kubanga wano enkuŋŋaanya gye yabakuŋŋaanya sikuva buvi mu bifo eyo gye baali bawaŋŋangukidde. Aha, si kye kyokka, wadde ekyo nakyo kituufu, naye ekisinga ddala obukulu gwe mugaso gwa Yesu oyo omukuŋŋaanya, akuŋŋaanya ffenna gye tubadde tubulidde mu bibi byaffe, mu mawanga gaffe gonna, mu luse lw'abantu olw'enjawulo, buli omu mu kabira yo n'alyoka atukuŋŋaanya n'atufuula eggwanga limu. Bannange kye kigambo ekikulu, oyo atukuuma ng'omusumba bw'akuuma eggana lye. Kye kigambo ekikulu kye njagala tusimbeko erinnyo, tusimbeko erinnyo nga tutegeredde ddala Omukama kye yatukolera mu mwana we. Olyoka otegeere w'oluganda nti ebigambo bino bye tuwulidde mu Ezekyeri omulanzi bibulukukira bulungi nnyo mu Yesu Kristo, oyo omukuŋŋaanya wa bonna eyasalawo afe olw'okubeera ffe, alyoka akuŋŋaanye wamu abaana ba Katonda abaali babunye emiwabo nga bwe bakyogedde mu Yohana. Kye kino kyennyini kwegamba essomo erisoose okuva mu Ezekyeri omulanzi n'evanjiri yaffe okuva mu Yohana bikwataganye bulungi. Tutunulidde Kristo waffe eyatukuŋŋaanya yonna gye twali tusaasaanidde olw'ekibi n'atukomyawo n'atufuula eggwanga limu. Obadde okimanyi nti mu Kristo Yesu tuli eggwanga limu? Ffenna abazaalibwa ogw'okubiri olw'abatiisimu ye twegiriisa okukira ekigotta entula. Bw'okisanga mutaka kiba kya mugwagwa, naye kitwetaagisa ki? Okumanya Yesu kye yatukolera, awo nno naffe tugulewo emitima gyaffe tumukkirize. Bannange ate nga tuli beetowaze, nga tuli baana balungi, nga ffenna ffenna tutegeera ekyo kye yatufuula. N'olwekyo mu buli mbeera zonna Yesu Kristo tumwetowalize, tuleme kulalamba ng'eryamba eziba, tuleme kubeera nga twemasagga, tuleme kubeera oba ŋŋambe ntya nga tukikinadde okukira ekyayi ekinaayiwa obugolo, tuleme kubeera nga twesimbye ejjaali ng'omusezi ali amenvu, tuleme kubeera nga twesimbye ejjaali ng'omukazi ajulira bba muwogo. Bannange tukkakkane, ebirungi by'Omukama byonna byaffe singa tunaategeera Kristo oyo. Bannange ne tumukwate entege n'amagulu, abeere Katonda waffe, Kabaka w'obulamu bwaffe, buli kyaffe kyonna nga tumanyi nti nno kijja kugenda bulungi nga twekutte ku Kristo mu kwegayirira nga tumulina. Anti bagamba lima ne bataba munafu. Tutegeere wewe tugendera okufunira obulungi ekisa kya Katonda kiyita mu Yesu, tekiyita walala wonna. Kale n'abooluganda baagalwa, tweteeke emikono gy'Omukama, tuve mu kwekenenkula ng'omubungu addiza ekibumba, tuve mu kwogerera endibatirire y'omuyizzi ti mukyala mala okunaaza omusojja onkulubuuta ebigere, n'omukyala n'amubuuza naye mwami nnyinza ntya okunaaza omusu ate gwe ne nkukulubuuta ebigere? Si kwe kukola ebintu ekifuula nnenge. Abantu abakristu abakkiririza mu Kristo naye ng'ate bye tukola bikontana n'ebya Kristo, nze ŋŋamba tubeera tweyokedde mukira kubula kye tutuuza, kubulwa kye tutuuza. Twegayirire Omukama atuwe tutegeere Kristo kyali gye tuli. Kristo yakuŋŋaanya buli muntu yenna gye twali tubulidde mu bibi byaffe, kati bali yabakuŋŋaanya bajja mu nsi gye baali basaasaanidde, gye baagendanga mbuwaŋŋanguse buli omu
Na ye kakati, tulina Kristu nga ye akunganya fena, na atuja mu bibibia fe, na atuja mu butamwesiga, na atufule gwanga limu, olwa batisimu ye. Eyo, etufula abaana be na bekerezia. Omo, mwetufukida, abaana bebo na nye. Mubatisimu omo, mwetufukida, kugamba, abazali duo guo kubidi, mana imba kubido mulango kutakungula. Tukirize Kristu, ate tukirize, n'okubeera abaana be, abaana maddala. Mubyonna, nga tukiririza ddala nti Kristu, oyo, abantu gwe bali basazeewo batteera ne bamane bakituukiriza ntegeeza Abayudaaya. Ate ffe mu ekyo mwe twafuna obuwanguzi. Tuulidde mu vanjiri ne beekuŋŋanya ne bagamba bannange. Omusajja ono atufukidde akayinja mu ngatto. Atufukidde balwegira ng'ensimbi egula muwogo. Tumukoze tutya? Ko bali nti aa, ekyokola buli omu akitegeera tumutte. Batugambye Kayafa olw'okuba yali mukulu w'abasosoloti mwaka ogwo. Yii amanya mangu. N'agamba walina okubaawo oyo alina okufiirira banne n'okutaasa eggwanga. Akuŋŋaanye bonna era ekyo batugambye Katonda yakimuwa yalinga ng'eyalanga obulanzi era bwe kyali. Kakati Kristu wuyo yatukuŋŋaanya ffenna olw'okufa kwe. Bano baalowooza bamumaze amampaati nga bwe baagayita bagamba nti bakumaze amampaati agegoloza omukadde ng'ana awanvuwa. Oba amampaati agatambuze kovu n'ekitanga eri n'asengeja. Bonga bwe baakiyita kubanga si bwe kyali. Ne bo bwe batyo bwe baakiyita. Kumbe bagenda okufundikira ng'ate bo bennyini bamuwadde buwikubo. Kale nno twesabire Katonda atuwa okumwagala naddala nga tuwuliriza omwana we nga tutegeera n'omwana we kye yatufuula nga twongera okumanya nti yere kubo ge mazima bwe bulamu mu ye mwe tuyita okutuuka gy'ali. N'olwekyo twesabire. Batugambye